Nathan Nandala Mafabi yakwatidde ekibiina kya FDC bendera ku bwa President asibye mu bitundu by'Entoroko ne Bundibugyo ng'akuyega abaayo okumuyiira obululu. Atuuseyo ku ssaawa 7 ng'awerekeddwako ebikongo okuva mu kibiina kya FDC okuva mu bitundu bya Rwenzori. Asookedde mu Town Council y'e Karuguto esangibwa ku kyalo Karuguto ng'eno omuyimbi Khalifa Ganaga akyamudde ababaddeyo. Abakulembeze ab'enjawulo okuli n'akulira ekibiina kya FDC Patrick Oboya Muriat bamusabidde akalolo. Nathan Nandala Mafabi okuba president. If you want medicine in this country, if you want good roads in this country, if you would like to have clean water in this country, if you want to go back to your lake, if you want Toroko to progress, I want to see your fingers as we receive the president of the country. Nandala Mafabi Abeeno Nandala Mafabi abasuubiza okubakolera ku bibaluma. Bw'avudde eno yeeyongeddeyo mu bitundu ebirala. Ne retired General Gregory Mugisha Monto akwatidde ekibiina kya Alliance for National Transformation bendera mu kalulu k'obwa President atalaze ensoze mu district ey'e Rwampala n'asaba abaayo okumulonda. General Mugisha Monto awerekeddwako bannakibiina kya PFF era nga basimbudde mu tawuni y'e Mbarara asoose mu kabuga k'e Bwizi mu Town Council y'e Kabula era nga abaayo bamuwaniriza mu ssanyu ne bamubuulira ebibaluma omuli n'ekyabaana babwe okubanga tebasoma. Itwe nk'abaziire ba mwizi na Uganda yona okutwalira hamwe kurugeta ameje tandika abashomesa bakedimba abaana bitu bali omuma abwe mishahara mike ngeni mukamanje wawabe president ekyo mpondo za kukitwaza bati mu kwogera gye bali abasabye okumulonda asobola okukola ku bibaluma kandi mwatereza obwebembezi bwihange. Agamba nti ng'atuuse mu buyinza waakukendeeza ku bunene bwa Parliament nga terina kubaamu babaka basukka 2 nga ne baminisita n'abawabuzi ba President waakubakendeeza. Oluvudde e Kabula yeeyongeddeyo mu bitundu okuli Kabatanaje, Ribogo, Bugamba n'awalalira n'asuubiza abaayo okukola ku kizibu ky'emisaala gy'abasomesa n'abaana baabwe okusomera mu mbeera eyeeyagaza. Esente ziri kwibwa ekyokubanza kya byona nizo mu kurwaniraho kureba ngu tizibwa. Bannakibiina kya PFF okuli akikulira Mwankole bakunze bannayuganda okulonda General Mugisha Monto nga bagamba nti yalina obusobozi okutwala eggwanga mu maaso. Ernest Chaze ne James Magala be bakusakidde ekkulire lino ku Rabukedde TV.